Ekijja generali jirigoli Mugisha Muntu oyera bw'abadde nga ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Alex Nsubuga katabalwa mu katundu kafaaka nze nga bwe ndaba agambye nti ekyokulondebwa kwa mutabani wa pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa jeno Muhhoozi Kaine Lugaba ng'omuduumizi w'amagye ga Uganda kyabulabe nnyo eri ebyobufuzi bya Uganda eby'omu maaso era nga kino akyogedde kati ng'omusezi agula siyaani nti zaakuliirako bantu bange. Kino ekibiina kitambula kitya? Waliko program tetwaliko okutuusa mu December lwetwagenda mu luwubula kati kye tuzzeemu tujja kusigala nga tugitambuza okutuusa lwe tunaamala omwaka guno gwonna tuzimba emirandira. Kati mugizimba mutya nga ku ground temuliiko? Mugizimba mukasirise? Balowooza nti tetuliko naye ffe tugenda mu bantu ne twogera kugombolola kubanga program zaffe zibeera kugombolola. Tuna coordinators zibaffe bagenda ku parish ezi n'ebyalo n'egombolola. Kye twagala okukola mu ggwanga lyonna entambuza yaffe oba enzimba yaffe abantu kye batategeera naye kye tumanyi nti yenzimba ekusobozesa okuzimba omusingi omunywevu. Jeno ogambye muzimba miranja naye nga tebammemba abamu babatuukako butusi Paul Omwiru yadduka n'abalala tekyavaako lutalo era sirowooza nti wali awuliddeko nga tulina entalo naye kuba ntalo naffe naye nga bantu baffe wonna bali sitede bategeera nti ebintu byaffe bya mpola naye nga bintu byetukola mu ngeri y'ekikulu mu ngeri y'obuvunaanyizibwa kubanga enzimba eyaffe si yakukwata buyinza kyokka naye engeri ky'okutambuzamu obuyinza kubanga obukwata abantu abasinga obungi bwe twakalaba mu nsi muno bangi babukwata nga tebamanyi na ngeri gyakubutambuzamu kyekibaamu nebyo. Jeno ogamba okukwata mpola naye nga ata n'obufuzi bitambulira ku sipiidi anti abaagala ebyamangu babiyingire ffe tetuna tabu nakyo tumanyi abantu abalina endowooza nti ebyamangu bwe bitutuusa amangu nga tutuuka ebyamangu bwe biba nga tebitutuusizza ebyaffe ebijja kututuusa abantu bategeere kye twogera kyekituufu. Jeno yeah. Dr. Besigye ye ali mu kutalaaga bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Yes. Naye gwe ogamba ebyammwe mubikola mukasirise? Si mukasirise kubanga tutera kubeera mu mikutu ekyaffe ekya pate. We tugenda nga tulina abantu abatubeera emirandira kyekikulu ekyo kikulu nnyo kati ekyofuna abantu abangi ebyo biba mu kampeyini ate nga ffe tetuli mu kampeyini tuli mu kugezaako okufuna abantu abanaatubeera empaki ng'ekibiina kubanga ekibiina bwe kiba nga tekirina mpaki ne kikwata obuyinza oyinza okusanga ekibiina kibadde nga kigamba nti kigenda mu Mombasa koma eggwanga nga liri Kinshasa kati ky'ogamba Besigye No, siwogera ku Dr. Besigye, njogera ku ntambuza ye kuzimba kw'ebibiina. Kubanga wali kwenda abagamba nti abantu bwe mubafuna buli kintu kitambula bulungi si endowooza yaffe. Muteekwa okubanga mulina abantu empaki abanaanywera ebizibu ne batafuuka nga wano abalimu omwaka ogumu oba ebiri. Bw'oba nga tozimbye endowooza eyo ne discipline mu kibiina muyingira mu mwaka gumu mu myaka ebiri mujja kuba nga mukola bino nga bino abona abalimu bye bakola nga bibiina nga nuupu nuupu eina chansi naye bwoba nga tebabatendese bulungi ne bayingira gavumenti entalo zitandika direction ki y'okukwata ky'ogamba nuupu bino byoyogera byo tebimanyi bo bateekwa okuteeka essira mu kutraininga bateekwa okukiteekako essira naye gwe tulaba ate okwerumaaruma okole mu kibiina ekyo basobola okuresolvinga conflict eyo bateeka essira mu kukinta ekikulu. Jeno ogambye ebyammwe bya mpolampola naye tuli mu kiseera nga ebisinde bingi ebize n'ekya Piero yu akiragye ekya Jeno Muhhoozi ekyo kiwaani ekyo wanje kiwaani iyi nga tolaba mulonze n'okuba CDF katubirinde tulabe gwe bikuwa kifaananyi ki? Ekizibu kyenda wakisobola okubikwamu ebizibu mu ggwanga lyo ggwanga lya twandisobola okuyingira mu kiseera ekizibu nnyo ebintu byakweraliikiriza ebiriwo kubanga olaba ng'ekyo ekya General Muhhoozi omwaka gumu ndowooza oguwedde abadde eyo ng'amenya amateeka nga tumugamba bw'aba ayagala kuyingira mu by'obufuzi ave mu yunifoomu y'amagye g'eggwanga teyakiwabudde si kya bulijjo kirimu ebizibu byakyo kubanga ekintu ng'ekyo kirimu ebizibu abantu
abata tunule wala biwata raba anti ye president agamba nti ekibiina kya NRM kirina emirandira ate ne amateeka kirina emirandira batongoza n'ekitabo ekyenjawo onaku jeno Museveni mwana ava mu buyinza NRM ejja kusaanawo wanje tekuliko ngeri NRM gyesobola okubaawo nga jeno Museveni nga takyali mu buyinza amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire